Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribe nga temunyige ne kale bagita Fa and TV UG. Muna ekitalo, waliwo omuvubuka amasanyalaze gwe gakubye live misana tuku. Ono abadde awanikayo wifi, bano abakola mu wifi wa Savannah. Savannah zino zi wifi abadde agezaako kubanga agiwanikayo waggulu, naye amasanyalaze kye gamukoze. Abadde yayise ku muti gw'amasanyalaze, manyi bagamba nti bawanikako wifi mbu ku miti gy'amasanyalaze eri kasongezo. Kaakati musajja wattu agezaayo okwagala okuteekayo wifi, ate mulusa amasanyalaze tegamukubye. Kyokka no gamukubidde ku ofiisi ya Umeme, ensasagge ebadde wali ebadde enkambwe. Poliisi yalonyesedde okuba nga enoonyereza ku nsonga y'okufa kw'omuvubuka ono, banoonyeze ebimukwatako. Abasinga balumiriza Umeme obutafaayo eri omuntu ono ng'afa, olw'ensonga nti Umeme ebadde kumpi, yalifunye engeri gyekola ki gyetetenkanyaamu n'etaasa omuvubuka ono, naye ng'amasannyalaze gamunyuunyuuse misana misana. Abasinga bakanyiza kuba bifaananyi, naye nga tewali ataasa. Musajja ndowooza omulengerawo ng'alaajana, gamukubye, naye abasinga bakoze ki? Abasinga nga bamukuba bukuba ebifaananyi nga bw'alaajana, ne Umeme nga nayo gyeri ng'esirise obusirisi. Kye ndowooza balengera bonna nga batunula butunuzi. Munaye byebyo. Abavubuka oba bano abawanikawo zi wifi bazinga bawawoninga okwegendereza ebiseera ebisinga oluusi waya z'amasannyalaze nga bawanikayo buno bu wifi. Jjukira Umeme ebadde yabagaana emiti gino okuwanikako bu wifi bwabwe, ne munnaaye nga tebawulira. Kaakati omusajja watu bwatyo bwakoze ki, bwatyo bwagudde mbuzibu n'alozinga obulamu bwe. Gamukubye, gamukubye n'akalirawo. Ndowooza omulengera awo nga gamunyuunyuuta, gamunuuna, gamunuuta bambi, nga gamunuuna gamumalawo. Kitalo nnyo bambi, kitalo nnyo ddala. Bagita Fa Adi TV. Gimbeebaza naye mbagamba nti mwakola kyamaanyi okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ku kade. Abantu abasinga omusango bagusalidde Umeme. Bagamba nti lwaki temukoze ki, temutaasizza muntu oyo ng'omuntu afiiridde ku ofiisi yammwe misana ttuku? Mwalifunye engeri gyemukola ki gyemudisconnectinga amasannyalaze ago ne mukola ki ne mugaggyako okutaasa omuntu oyo. Munaye ebyo obusava na wifi obwo si bwangu obuwanikayo, obwo si bwangu obuwanikayo. Jjukira sigamba nti abadde wa Umeme, sigamba nti abadde ayambadde gadgets ezinamuyambako oba gloves pe. Akasita yafunye ekisipi n'alinnya bulinnya, bambi gamukubye musajja wattu. Kitalo nnyo bambi, kitalo nnyo ddala, bitalo. Poliisi eri mu kunoonyereza ku nsonga y'omuvubuka ono, ebimukwatako, famire ye, balabe nga banona omulambo kubanga gwatwaliddwa mu ggwanika e Mulago. Naye nga bambi bitalo nnyo, amasannyalaze kintu kizibu nnyo bannaaye, kintu kya bulabe nnyo nnyo nnyo. Gatuyambako bintu bingi era ga mugaso, naye ga bulabe, ga bulabe, ga bulabe nga gye nkomezza. Gayinza okukukuba ne gakusiriza na n'osaanawo mu ddakiika budakiika noba ng'oweddewo. Bitalo nnyo bambi ku sayidi eyo. Naye nga abaanikayo busavana buno wifi babalabudde okulekerawo nti obuteekako ki ku miti gy'amasannyalaze, olw'ensonga mbu emiti gy'amasannyalaze gikola ki, gibuyambako okubanga bufuna netiwaaka ey'amaanyi. Ehe, bufuna netiwaaka ez'amaanyi. Jjukira ebiseera ebisinga oluusi batera kubuwanika ku mabbali g'ennyumba, wano ku mabbali wano eno ku nnyumba kuli kwennyininyini, ne bagamba mbu ba tebukola ki, tebufuna bulungi sigino. Ababukozesa ba tebafuna bulungi sigino, baba baagala bukola ki, baba baagala mbu buteeka ku miti gy'amasannyalaze eri gye gusembera. Naye ng'ate jjukira omuti gw'amasannyalaze guba gwa bulabe, waya zibaako nga zireebeeta. Ndowooza bakozeemu ensobi ntono neyekoona ku waya ezabadde zireebeeta, kakala nga kakoze ki, owakana nga gamunyunyuse, gamukubye misana ttuku, abantu bonna bonna nga balaba, abantu bonna bonna nga balaba misana. Tozolenga naye ebifaananyi ndowooza birenge misana, gamukubye misana ttuku. Kitalo nnyo bambi, bitiisa. Byantiisa nga gyenkomezza. Abaana bangi nnyo balinnya ku miti gy'amasannyalaze wanikayo obuntu naye buli risiki nnyo obuntu obwo buwanikayo. Kampuni ze bakolera zabagamba munnaaye ogenda wanikayo ogenda kulinnyayo naye munnaye kuvaayo kugamba kufa na kuwona hmm. Biri risiki nnyo bannange. Kitalo nnyo bambi bagita Fahad TV gimbeera bulungi mbagala nnyo mweraba.